All right, thank you so much once again twebaza abali ku channel yaffe abagenda okugenda mu maaso nga balaba program zino. Tukyali mu program n'okusala entoto engeri ba artist engeri gavumenti gye bataddeko obunnyogoga engeri gye tuyinza obunnyogoga oba amateeka buli artist agamutuuzizza obufoofofo. Bagamba nti omukadde waawo tayomba nga obuziina bwe bwabulesse bw'obusanze. Kati nno omukulu ono singa abadde musawo wandimulabye ng'alina eddwaliro ly'alimu, naye ndeeza embeera gye tulimu tulabika bwe tuba nga twogera ku music omukulu ono yanditubuulira ki, twandimuyita omukulu nuga nti ate ng'ate munaye ye muganda w'omukulu nga yagaba ebisente. Taata eggwanga likulaba bw'oba gw'ogaba ebisente nze ezange ezimpeŋŋende naye baba wadde obukadde 8 akamu 8 nakogenda katugambako n'amateeka. Kale eggwanga ligambe yeggwani likumanye aye tugende mu maaso. Mamanya n'eddoboozi mpitibwa Emmanuel Lodu oba eyeeyita erinnya ery'obwannakatembe era erinnya ya Creative Invisible Survivor, the son of a tree's son. Kati erinnya Invisible Survivor livaawa? Erinnya Invisible Survivor manya abayimbi mututiisatiise. Si kubatiisatiisa, erinnya Invisible Survivor ng'eryange nti erinnya lya Survivor nti mpise mu bintu bingi, situation nyingi nnyo zempisa nnyo eziri hardship okutuuka wano wendi olunaku olwaleero kyekimpisa Survivor. Then Invisible naagala okukweka ekyo kyendi nsobole okuba kino kyendi olunaku olwaleero abantu baleme kuntwala nga bwe bandaba kyekintusiza wano wendi olunaku olwaleero. Okay, bugamba nti your experienced omuzungu awanye ekigambo kye bayita experience respect kitegeeza bye tugenda okubuuza tuli ku muntu mutuufu. Yes sir. Ssebo nga obo egamba experience music industry omazeemu ebbanga ki? Music industry nze mukuliddemu kwegamba naye wetotwogera ku bbanga lye mukoleddemu eri professionally music industry eno ngibaddemu emyaka 10. Myaka 10. Yes sir. Olinamu qualification yonna oba kitone butone? Ekitone mwe ekiri kwa kyekikulembe ddala kyonna nene qualification mweziri. Okay. Nagenda n'ebisomera nti era ebintu byenjogerako bisomerere n'ebiwandiiko mbiri. Why? Yeeyogeredde owulidde gwe nalaba kitegeeza buli kyagenda okwogera si nanyini channel eno oba nanyini kamera oba videographer. Yes sir. Biva mu yeddala alina experience. Taata abantu ennaku zino aboogezi bagamba nti bwe bizza omuzigo nga biba bizondo bwe byazze. Yes sir. Byonna ebyogeddwa omukulu ali mu video ali redo bittanya. Si nanyini videographer ono oba wabula ye kino. Sebo. Yes sir. Ekinyusi ekyatulese tuve mu kusala entoto nabagamba nti odda mu lugambo nga supu akola ki? Supu awola. Sebo amateeka gano gwe nga ggwe ogugira ku otya sebo? Amateeka gano nagawuliddeko era nagasomyeko naye simanyi oba gayisidwa bategannayisibwa. Naye amateeka gano nze ndabira ddala nga UCC oba ekitongole kiddukanya ebyempuliziganya ne kitwalisa TV station ne radio stations kyavudde ne kibaga amateeka gano nga ndaba amateeka gano ganyigiriza nnyo ebitone by'abaana naddala abaana abazanya akatemba naffe abaana abali mu music industry. Kiki otegeeza nti gakunyigiriza? Akunyigiriza atya? Nti kwegamba amateeka gano gali ameka? Amateeka gano bo kyetusinzidde okulaba amawendo gaago gatulemye kubanga bavaayo n'amateeka buli kadde ge bakyusa ne batagatuukiriza aye ne bakyusa amateeka manene otuuka nga ffe abayimbi abavaayo batunyigiriza. Kanyomero kiggwe akasinga okuli obwongo akasinga okuggyako waya? Kwegamba nze akasinga okunzijjako waya kyekitongole kino okutuula ne kiyisa amateeka nga tekituuse muffe abayimbi nga tteeka ki erisinga okkuluma? Kwegamba etteeka lye nasomye wano nawulidde omwami ono bamuyita Ibrahim Bossa. Era ye spokesperson wa UCC. Yes sir. Yavuddeyo n'ayimirira ekitongole ekyo n'agamba nti amateeka agabadde gabagiddwa ffe abayimbi tugakola ki? Tugakola omuzungu kye yayise misinformed. Tituli misinformed tetugakola ki? Tetugamanyi. Amateeka gano ge mateeka nti teri muntu afulumya production oba
afulumya product yonna nga tayise mu kitongole kyate nga tasasudde ki license emukkiriza okukola ekyo ne beerabira nti ffe abaana abawansi eno mu ghetto wansi abaana betuyamba okuvaayo abaana bano ne ssente ze basaba za registration tebazirina nti omwana atuuka okujja mu studio ng'alina emitwalo 5 gyakuteekako amasannyalazi noyagala omukolere nate ekitongole kino wekivaayo ne kirinyirira eddembe lyaffe ne kigamba nti ate kati omuyimbi alina kumala kwewandiisa studio alina okumala kwewandiisa producer alina kumala kwewandiisa. Omukulu kankubuuzeemu omuyimbi yaliwa? Omuyimbi kubanga mu ggwanga lyattu Uganda tulina abantu bangi betuyita abayimbi omuntu bamuyita bamuyita omuyimbi. Omuyimbi yaliwa kutunnyonnyola omuyimbi yaliwa? Kwegamba si musajja muganda naye mu simple term omuyimbi oba omuntu kyeyalisa omuzungu kyeyalisa nga musician. You may use even English. Kale sebo nti tuyina difference eriwo between an artist and a musician. Nti musician yoyo omuntu afa nnyo ku creativity ye nga tatunuulidde ssente naye nga tunuulidde ekintu kyayolesa mu bantu kirese contribution ki mu community kigizimbye kitya. Ne artist y'omuntu aveeri n'akozesa ekyo kyalabye ekiri mu surrounding nga olaba nti Uganda abaana b'omuggeto twatunuulira nti music kyekintu kyekisigalidde otuwa employment ne tugamba nti omwana ave Kampala ave Masaka najja ayimbe kubanga nga gyabye yo gateway nti emirimu gyonna gyonna gigezaako gikoze ekigiganye kati nyala ekitongole kino kitunuulire abaana betuwadde emirimu. Okolera mu kitongole ki? Sebonze sina kitongole kyenkoleramu ndi muntu eyali sole trader ku myaka 10 yesebo gyokoledde mu industry. Yesebo Eddala oyinza okuba nga tolina kibiina kyo kubanga President Yoweri Kaguta Museveni yavaayo andowooza omwami Benon Kibuuka president w'aba artist amazeko ebbanga eddene eriterigiriza kumugamba naye ndowooza ng'akoze ebirungi nfaafa eri music industry. Ffe kyetulaba era nga kyetulabira ddala. Kati gwe ssebo ne wavaayo omwami Lutaaya n'atandikawo sako y'abayimbi. Ekyo badde kinako information? Sebe ebintu ebitubinako information. Okay. N'agenda maaso ne batuyungirawo Wuma. Wuma saawa zino neekulemera omukyala Sophie Gombya sako kati saa zino president omukulu wa Ikibenda. Amateeka ago ky'ogamba ebigambo bino by'oyogera mwami wa Ikibenda omuyina bw'obanga omaze emyaka 10 mu industry kitegeeza mwami wa Ikibenda omumanyi era ebibiina bino bimanyi. Lwaki tewabyeyungako? Yegwe bano ba Anirule ba lebo nga gwe bagamba information okuba nti gwe ine iyo toyagala kuwuliriza banno n'ogendera mu umbrella nga gavumenti bwebekyagala oba gwe nga gwe oyina ensonga zongoga nti nabagamba ne mune nampulira zibi ate mune sikukuwana ebigambo anti buli muntu alina amatuge ate oyina eddembe ly'okukozesa olulimi lwonna oba Lunyanyimbo oba Luganda buli muntu ajja kumanya nti kwegamba ekintu kyonna okyogedde bulungi nnyo. Ebitongole bino tubimanyi nti weebiri era ebimu twabituulirira n'ebitongole bino omugaso ogwabiteekesebwawo twalaba nga tebigutuukiriza. Uma kekana akadde kebadde ino okuvaayo nesomesa UCC nebasomesa nti eno ensonga gye mukutteko nti UCC yantunulidde nti abavubuka ebitundu 5 mu Uganda. Did you try to advise the president? Did you try to advise the president? Nze ogolaba wano Sophie Gombya namutukirako era yantukana ino omwana wa myaka 10 ng'omwana aina project esobola okufuuka source of income ya Uganda naye bakujjajamya kubanga ne registration na registration ya Uma ne paka kakadi yange sigifunanga na following up nga banga tujja jikuwa nti abantu bano abalondebwa okutukiikirira sife betulonda kubanga ffe abayimbi baba underground baba bayimbi abo mu ghetto omwana ayina emitwalo 5 egy'okurecordinga tasembera okulonda mu kulembeze na ani yakuwa information ku Uma n'ogendo giyingiramu? Uma nze nagiraba ekuba n'obuvunaanyizibwa okunoonyereza ku kitongole ekyo nakyo nekizeewo ekikwatagana ne creative industry. That is nice. Nti naginoonyereza neginoonyeza n'abantu abalondeddwa gikulembera nesalawo newandiise ndabe kiki kyenyizo gikyusa. What happened to that child of 10 years? Sawa simaina bwali ne issue etulese tudde ku issue y'amateeka gano anti omanyi lwaki nkyakuyise ebintu awo abo abantu kyekinyusi kya music industry bw'oyogera ku mateeka ge tugenda okunnyonnyola nga tosoose kunnyonnyola lwaki toli mu kakiiko akatwala music industry kubanga katongozebwa president ate nga kakulemberwa abakulu kakati mukama wange okugamba nti
ekintu ekiŋŋanyisiza okujoninga ebitongole ebyo obivaayo nze ŋŋanze mbi advising advise tubawa bo batuuka ne batuukolera omukulembeze w'eggwanga oba ne batuukirira ba representative aba creative art mu Uganda oba kitungo kituyitanga ekya UNCC nti abantu bano we batuuka essente zino ne bazifuna baziza mu mbuto zaabwe okugezanga mulimu abantu abamu president bawadde ssente abadde mu industry ya creative mwe bali kwa mbabe kutumuliddeko ssente zafunyeeko tulidde ku full figure ssente zafunyeeko full figure munywanyiwo sibamanyiko sina kyemmanyiko nenze mulaba ku TV ne bebe kulo vayo otya ne bakuwa ssente okuva omukulembeze n'ogamba ovaayo kulumira omwana wa geta ayimba n'okwata studio n'ogizza ewuwo omuzungu kye yalisenga bedroom studio omwana ono akusanza atya anasolosula bebe kulu example nyenyagala obbalaga nti sawa zino studio no mugira nti studio ne studio sawa zino esuza abaana 7 abamu bali music industry tebagiriimu bebe kulu osuza abayimbi bameka ku sawa zino ku studio nti fa upcoming abaana abamu ghetto ate UCC beyagala okunyigiriza tuwadde government emirimu tuyambe government okulwanisa munzungu kyayita crime prevention nti abaana betukwata tubajja abamu tubajja mu ghetto wansi nga bakubi babbi ba busimu nojo no mugana negundi akasima ku kaveko jango sulenge wange otandiko tambuzanga CD jango sulenge wange otandiko kuyimba jango sulenge wange otandiko kuproduce nga na producer ben graduate nze wano basatu nti government courses eva ne universities ne institution courses eva mu myaka 3 ginga omwana yamujjako obukadde bw'ensimbi fetusomesa myezi 3 ku bwerere kwokulumira ku mwana wa geta asobola okweriisa enkya asobola okwebeza nti abaana bangi twala Brian promoter mbalaba wali ogenzeko mpola okyali ku programu manya bino nabiri tukyali ku mateeka agayisidwa ku bayimbi omukulu ebifuba bimubuguma ndoozi omulaba muliro bekikwatako laba obulumi omukulu w'ebigambo by'ebigera ayinza okuba nga tennagwawalana naye nga ayogera bulumi ate bwayina bino ebintu si byakuwalana muntu yenna kubanga nze obulumi obwange bwakula music industry eyaffe ng'abannayuganda nga tekula genda mu maaso n'ate gavumenti yaffe oba aba representative gavumenti nesonya okubanga kino kirinyo ku ba representative ba music ne muvaayo ddala ne mulonda omuntu okubeera president wa Uganda Musician Association oba UMA nga definition ezimwe za music tazimanyi copyright wano bavaayo balwanire copyright amateeka go baagayisa namwe mwagasomako kyemmanyi kubanga muli mu creative industry n'amateeka gano baagayisa gakomaawo kubanga tebamanyi nsonga tebamanyi reasons za copyright bigayo vayo n'olwanira copyright si atanga muntu yenna nenvayo tutegeere nti omujiji omukulu fe abaana bato tubayigirako mistakes zemukola zitunyigiriza essaawa zino kati UCC bwojja industry ne yaffe fe tukola obulango mujja mutu emitwalo 2 omwana nakola akalango ke MTN ka $5,000,000 TV station NBS NTV Bukedde Baba TV muvane mucharginga ze MTN obulango ne mbacharginga $5,000,000 ng'omwana akakoze bamwadde $2,000,000 abayimbi abakulu muvaayo basheba bebe kulu ka $1,000,000 mwenda mubimanyi muganda nge palaso omwana vaina wandika oluyimba ne bamuwa $15,000 nokola $1,000,000 nokola show Freedom City nokola obukadde 3 omwana ndwando da mugobera abweru une sawa zinasula ku studio ya Emma bebe kuluta musuza abana tuwala basama soja ba writer upcoming bonna gye bali netu employees abantu nti ne Momo ne Douglas ne Katsi muliwo lwa upcoming nti bebe kuluta kyasola kusasula kamiyo ntakusasula on upcoming wajja ku NBS gwonyiga na ku $5,000 Douglas program gye balina NBS jeyina bajita after 5 ngogatako ne Natalia Ozi program gye balina Anikat eriwo lwa music industry eriwo kusinzira mostly 99.9 programs zetu waza abayimbi n'abayimbi abasinga okujja ba upcoming mirundi emeka like million Kwanikat ne fresh kid omwana wuyo avudde Kwanikat baba football de mirimu ni mulodi temunavaayo ko ne mulwanirira mateeka ganaganyigiriza upcoming mwami bossa gateeka ko sports passion ne mwerabira nti no mwana atunda waiter omubala atunda omwenge lwa music nti amabala gano government geyagala okugula gayimiriddwa lwa music kankubuze kibuzo kino osobola okuwuliza radio nga tekuli music nga bakwa programs za mawulire zokka music sikuyimba okitegeera sebo nti music bulamu nti Uganda mu respecting music nti amabala casino restaurants tubalaba wano zonna zigudde lwa music industry
Mwami president lwaki UCC ayagala okwawula abavubuka okutula ku government nti badidde politics conflicts business and music industry nti sifena tuwagira NRM sifena tuwagira FDC sifena tuwagira people power lwaki mwagala okwambuleringa omuyimbi yenna avayo upcoming nga mubalango wa people power mubiye mutunulira obulango bwe mukola tourism sales no nasome mu new vision okwosejjo nga mukaba muri mabanja nene mwerabira nti ekimiza o tourism culture is music culture is dance when French Montana yajja busoga bayine eddwaliro abana ba ghetto kids mubalabo omusajja ali alabirira abana nga 15 abalabira lwa music ababeza wakula video babuteekayo kati ovuddeyo mugamba nti buli mwana ali creative abeyo golden silver award mukama wange nyala nkubulire nti ne budget ye Uganda bagimanyi president agimanyi nti entertainment ekitono nnyo kyemmanyize sitina kikola ko research ne kyemmanyi wemanga ndi mukyamba correcting contributing 30% nti wotunira sector zonna baza telecommunication wano kola tuni mubbi abantu kola tuni omwana atekayo oluyimba ne mukola milioni 9 ne mu milioni 1 tubimanyi tuyina abana bali creative tusuza abana fabana bavuddeyo okurecordinga abana abawala okuba managinga nga tutumaze bebakako watule department ezenjawulo abana bameka bavuddeyo mubirabyo wano Sophie Gombe abira twawulira ko wagala studio ina studio gyali ogera okugala byakomawa muvudde muteeka amateeka nti nno music mutaleka amateeka ago abana balime kuteeka mu masulu watule baganda studio yani gye bali bagala okugala studio twajulako yali yandre tetwamanyi byaggwera twamanyi byakoma paka tyakyazibwa ensonga endagimande okunyala okukwatako nti bavayo nti bagala lwanira bya buseegu mu ggwanga batandikire ku abo betuyitanga bazadde baffe oba mama baffe okugezanga badizaya bavayo bamathake bavayo okitegeera kyogamba bino ebintu babita bamanyi nti babitadde nga balaba kasenjalo okusomesa Uganda nti wano satanga muntu yenna nti kubanga bonna ba inspiration yange nengezako okusomesa UCC nti ensonga gyakuteko nkyamu nnyo esooka etunuulire sente ze tuyingiza imagine Uganda singa tuyina abaana nga Eddy Kenzo nga 10 nga bonna ba ghetto oba sawa zino singa UCC evayo enonyeze ku studio ze tuyina ya dezimu registered eve enonyeze ku studio abana betusuza abana betusomesa ebe bigambo mwami Bobi Wine mukwano gwo nze sina department ya politics ndi mu rasta by heart kati kaneda no ngamba nga Bobi Wine nga tanayi kubanga music industry sokoleke sokoleke Bobi Wine muvubuka muto mu politics bobango ine emyaka 10 mu industry wabeerako ne Bobi Wine nga tanabeera mu politics waliwo mu meetings ko mugamba information yeyo kakali sebo yes Chenjalo kutegeza Bobi Wine ali mu mitinzeko mulundi gumu mulamu era tutogerangako naye tajjukira nti yali amitinzeko nesagala genda nnyo mu nsonga ezo kubanga ati kyentegeeza lwaki nti ebigambo byoyogera bw'abanga ssaawa zino yakiikirira abantu n'agamba nti abantu b'ekyadono ne bamuwa obuvunaanyizibwa kati ssaawa zino abantu bamutaddeko omwesigwa ku presidential gundi post ssaawa zino nga tasobola kuba kuwuliriza bigambo byogera bya music industry ng'ate ye agamba nti alwanirira music industry nga na ssaawa zino video zeze zitrending a music industry ye music shana akyasinza okubeera pop advertising give me information lwaki information eriwo nti omwami Bobi Wine oba muyite mwami Kyagulanyi ti muyimbi era kyemijije tuyigiddeko n'omwami Bebe Cool oyo tibona naba meeting yako ne different occasion kozeko ne Jose Chameleone mutuwaze zona ezo Australia njemijiji no njigiddeko bajja Kichandiru nali ne Jackie Chandiru nga bine byabanga tebinabaawo kitegeera nti industry eno njibaddemu ng'ennaturing abasajja abo namba w'ekitiibwa nzikira tula ne Jose Chameleone ne muganda nge Eka omule mirembe ne munga kamene tukoze tukyusa industry ye Uganda n'atusemiza n'atulagaye bakikola mwami Bebe Cool nze interview yenfudde kikyendi wavayo n'okola interview n'ogamba nti industry ya Uganda okukyuka ng'abantu bategedde buli omu nga yeetegedde n'avayo n'alwanire Uganda eno kati kyetuzimba kati tubawise bakulu baffe mutuyambeko musomese UCC nti ekintu kyekutteko kikyamu nti budget ya Uganda emiddeo lwaffe mbadde ku example ali ya tourism ti tourism yeri mabanje kabira government nekye kijja tourism amazina amaganda amazina amakyoli music betaaga obulango government yennyini yetaaga obulango ffe tubukola mu bule obulango bwa coronavirus buvudde si mu studio zaffe ne tubakyaginze sente meka tusomeseze eggwanga enyimba tuzikubye ne mwami president wavayo n'okuba oluyimba ne tukulaba kati imagine ng'omwana wa ghetto ayina emitwalo egyo
kati obadde oteesa otya kati nze kyenteesa yusisejje muffe abaana ba ghetto abalina obulumi abeemanyi omwana amanyi nti wenfuna ekikumi nkirya ne munnange omwana amanyi nti wenzimba studio banaabakuŋŋaanya batya nti abaana abaffe studio ezaffe zisuza abaana bamama baffe abali eyo twasalawo tuveeyo tulwanirire ekintu kye bayita omuvubuka nga tujjewo ekintu nti kyamuwala kyamulenzi ne tuva nti omwana abanga mwatalina wakusula webanga studio yange erimu bisenge nga 3 nja kubyawulira essaawa zino kyekiri ewange ekisenge ekimu wefuna omwana omwala nga ali wa emergency mwasula nga teyegase na balenzi era wemba nekyalenga bana nina abaana bemanaginga bentandisa programming bemba netandisa ofulumiza ennyimba nga beetaaga promotion beetaaga ki nti abaana bano nga njagala bawa value nti omwana obuwala omuwa value naye wa respect ekitiibwa kye ekyomuwala n'omugamba tolina kutama tolina kukola bwoti tolina kwogera buseegu tolina kwegadanga n'abasajja kufuuka star oli storede n'omwempoweringa n'okwata abaana bakifeesi n'obajja n'obawa emirimu omwana kifeesi n'omugjayo n'omukola ki n'omuwana atandika okutambuza CD omwana kifeesi n'omuwa capital emitwalo 2 n'omugamba n'omukwata emitwalo 2 n'omugamba genda osuubule ngo etandika okwambaza abaana tulaba Fikfa Mike mubalaba Fikfa Mike ava mu kutunda ngoye ne kati ndi proud of him bwe mulaba n'engamba nti ya abaana tubalabye bavuddeyo bafefe busi bave bajulire gravity muveyo muyimirire kino ekintu gavumenti mukivumirire nti kintu kyekutteko kikyamu nti eveyo weba yakusoloza ssente twagala naffe anti mulumbagana gavumenti ennyimba zemufulumya zonna zivuma gavumenti si ffenna kati oyala kuŋŋamba nti omwana Chosen Mbeke ennyimba zayimba zivuma gavumenti anti yenna agoberera mwena muli ba people power kyenjagala okusomesa bakulu baffe abo nti gavumenti eveyo eyawule tekeweteke bagambe separate politics from music. Okay. Gwe politician wovayo ng'owulira nti ebyobufuzi bikusingira music industry ng'oyagaliza music industry okituufu okukula muveeyo mulekera okulimba abantu temulumirwa music industry wovayo ng'olumirwa music industry okukula ng'okimanyi nti politics agikosa vayo gavumenti ze mwami Baby Cool ngenze mu politics nti ze mwami Bob Wine ngenze mu politics abato kambalekere industry mukole ki mugikuze muveeyo mutuyambe tulwanira industry yaffe abanagira batuyiseeko abanagira tubala abaze mu Uganda bakoze record label basayiniza Big Trill bavinka mbalaba abana abasayinize bonna Levixon ekitegeera Zuli Terms producer bamusayininga ne record label za Nigeria ne bagira mu umbrella anti Universal Sony ninga ba Nigeria kwegamba twagala banagira tebajje ba controlling industry yaffe nitulondo omulenzi oba artist yenna agende yegomba okuyimbira Nigeria ayegomba record labels Nigeria kumumanaginga navayo nti tumulonde nga president atukyukirire kyoga mwami Waikibenda tetuyita wala mwami Waikibenda kyogamba ali wano n'ate yegomba kuyimbira Nigeria ate nga ye president wa music mwami Waikibenda bino sagala bimoga nti mbijje mukamwa kange abadde bamugoberera kubanga nze mbadde fani we mbaddewo nga nkiraba ebiseera ebisinga abadde music yakola Nigeria nga yegomba nnyo okubeera music we Nigeria ne mu music tukiwulira nti ekintu kyakola ki kya proclaiming kakati omuntu Waikibenda ekisooka obudde bwa office tagenda kuba nabwo yetaga okugenda mu studio ayimbe Waikibenda obulumi bwayitamu ate omwana wansi ayita mu bulumi bungi nnyo okumusinga tagenda kufuna budde butulala president n'amunyonnyola obulumi bwona geto wayitamu n'ekirala Waikibenda tagenda kutula nnyonnyole UCC oba government nti ekintu emirimu gye tubawadde mingi nti government kali Waikibenda bamukutte ekintu kino bakiwulye bulungi nti government UCC muve munyonnyole government nti studio zaffe ziyambye government okulwanisa obumenyi bw'amateeka nti government mwandibadde mu spending billions of money okufindinga prime prevention nti wano mwavayo ne mugamba abana bakubba abantu obutayimbwa abana babba abantu ekitta abantu ne tugamba tukatugende mu ghetto tujje abaana abo tubaite tubalage value nti music asobola okufuula star music asobola okufuula Eddie Kenzo music asobola okufuula kino nga course ya myezi 3 ate nga omusomeseza bwerere okitegeera government eveeyo erekerawo okuwa bafulufiga sente ziba bafulufiga mwa sente kuvayo kuvuma abantu okitegeera bavayo bagabe emmotoka ez'ebbeeyi bajje no wansi government tubaagala era kinyalo babulira nti nze siri muvubuka representing ekibiina ky'obufuzi n'ekimu nendi muvubuka awa government yange eddembe kubanga ndi muna Uganda agiwa ekitiibwa ndiye mwa president wovaayo avubuka bangi tukwagala tukole naawe n'abantu abaturepresentinze betutalondako bakwasiddwe emididi gy'ensimbi abalala bakuze mu mmotoka abalala mpulirako n'engambo ne sente ezaabuze sizimanyi kubanga nze mbeeno wange zogereko tulabi sente ezaabuze mpulirako engambo njani yazitutte Usman Ragadi batutte sente
simanyi oba katembe oba bituufu sijja byogera kuba sina kyemmanyi n'ekinyalo okutira kati wumba kampumbe nga ŋŋamba Uganda tutegeere njagala abazadde abali eyo oba gwe nyina gwe kikwatako abantu mbalina wano amannya genjagadde okumentioninga naddala mwami Ibrahim Bossa ti spokesman wa UCC mwami Sam Francis Ojede okitegeera ono director wa UNCC mwami Sam Okelo chairperson wa UNCC muveeyo musomese Uganda kamiliyoni bebekulu muveeyo musomese Uganda nti budget ey'essente ze Uganda unemployment issues crime issues okitegeera idle issues ffe tuvudde ne tuzirwanisa budget ya Uganda tuyinza okuba tugiholdinga 30% nti berolaga Nairo special okitegeera nti emyenge gyonna brand zonna muze sente emyenge gyamwe gitunda lwa music waffe amabaala ge Uganda magule lwa music waffe nti revenue ena gwe mufuna kuva mu mabaala kuva mu ziwoteri yenna music waffe bampe emitwalo 15 nino olisa abaana 7 saa zino beebase saa 9 gwa kiro nino baliisa Swang 7 eyinza okuba nga mulimu gwenkola tegukola mwami bebekulu mulimu gwenkola nga tagukola essaawa zinasuza abantu bameka ewuwe nti gavumenti mujje ku underground mutuukirire abantu abatuufu sirinze kani naye abaana bangi audio skills tubalaba studio nyingi muziraba nti ffe twekolamu umbrella yaffe ne tukunganya balwayita ne tukunganya proposal twemanye obulumi bwaffe gavumenti muveeyo mutukwatire wamu mutuukirire ku ground mukwate omuntu omutuufu omuntu yasomako omuntu yatege at representing twalokola industry yaffe ng'ekula nimutegere okutegera nti ebintu bino bye mbannyonnyodde bituufu ebigambo ebivudde mu kamwa ke abakatuliki batera okugamba nti ebituwulidde ebigambo bitukuvu naye ebigambo betuwulidde ebigambo bitukuvu yes sebo kintu kyenyinza okusaba ndaba omuntu yenna nalaba vidiyo eno giweereze gisharinge tusomese Uganda nti gwe omuntu agula music omuntu awuliza music nawe gwakola music gwe omuntu avudde na representing gwe lawyer mwe baloya tubalaba lawyer wa Nairo special lawyer wachi wa MTN mwena mubimanyi kola tunes sinabakwata ko nengenda kujja ne video mbakwate ko nga emunyingirizo omuyimbi we Uganda nzija wano ntandika butandisi wano mbadde mbikulako bubikuzi nti okubalaga nti je tuli nti budget ya Uganda tujiyimiriza tujicontribute nze crime tumu fighting nze byona temukyawuli abana babutayimbwa kakati omuteka kama mateeka ago bana abana tugenda kubata tukyasola balabye tukyasola balisa right now nino mwana myaka 10 mama we tasobola kulya nina muganda wange alina project ya otulabira abana abawola ntubakuza ne tubawe emirimu tubasomesa editing mu myezi 3 omwana navayo nga editinga kitegeera abana bajaziru tubalaba wano abana tubazimbye kakati tekati mu abantu abakulu mulekera okujja tukosa wansi eno mutuleke tuzimbe emijiji gyaffe emito nga timanyi solabira muganda ngo omwana nga simwe baseko ne mufuula star kati government kyembasaba era nze nsabe dakika 5 kendi fune dakika 5 n'entula n'omukulembeze w'eggwanga bwenti music we Uganda bakyuse kidem kendi fune dakika 5 n'entula n'omukulembeze w'eggwanga bwenti His Excellency Yoweri Kaguta Museveni music we Uganda bakyuse kubanga nzo omuntu agenda okwata nusu ebitano byampadde birene muganda wange akutte kamera okubanga manyo obulumi bwenti abatalina muntu akola ki talina muntu abana olukumi ndulina tuzimbe studio endala bwezi tuwenji studio era birira abana basatu babali bakifesi bali mu studio bayiga course za myezi 3 ng'omwana tumutanga agenda mu community ngazimba omwana tumute emyezi 3 agenda mu community omwana yandibaze emyaka 2 omwana yandibadde ku luguno omwana yandibadde Ruzira kugamba government ine bintu bingi bya advising nti omuvubuka criminal tumukutte tutyafe tumanyi omukwata tutandiko zimba amakomera ga agriculture eyo sector ja kuba yalula nengi onomba wako buitu bikula tuzimba amakomera ga agriculture ngomwana omukola fite muntu aliza no mugalira mu Kasenge mutwalo mugalire e Masaka abbe kasimu abere emyaka 3 ayige okulunda embuzi nenga ali mu komera nti omwana yabafulume komera tukwate embuzi 3 tumuwe embuzi enkazi 2 n'ensajjemu olaba omwana webana addamu okuba abantu butayimbwa ebiwoma biggwa byokya omukulu yasuubiza nti buli kasatu tujja kuba tumufuna webali nnyo webalidde sibula abalabibo abalabi baffe mwenna nyalo okubeeyanza olwakadde kamwe ke mutuwadde amanya n'eddoboozi nsigadde Emmanuel Rodo invisible survivor era nga wendi visible kimanyi abasinga mugenda kwebuuza bana abaana bato bavaawa tubalina bangi kanyalo okubeebaza mwenna abatulaba era nyala mukimanyi nti music industry twagala okwebaza gavumenti etuyambe nnyo ndala government ya Museveni ne tuwadde mirembe tuwadde betu tulina bakenzo tulina bakamilion tulina Bob Wine
ye tubalina lwa gavumenti eno nti twe gavumenti gavumenti tubeetaaga ate namwe mutwetaaga ddala mu kaseera kano ak'okunyigirizibwa twetaaga buli omwaka ate ku munne tuveeyo tulabe eggwanga lyaffe tulitwala tutya mu maaso buli omwaka ate ku munne tuveeyo UCC muveeyo tetubawalana mwami bosa sikuwalana muve tutule ku round table nze kinayise round table tukwate abaana balwaita baki bonna tubakwate tule wamu tutukire mwami president tumugambe nti ffe tuli wamu naffe okuzimba gavumenti yaffe gavumenti tugiwe ekitiibwa mwena ba minister mwena ba prime minister mwena President wange nkuwa ekitiibwa mwami Museveni his excellency webale nnyo era emirimu gyokwa tugisiima ddala abaana abawansi naye tutuke ku ground tutereze industry yaffe tutereze gavumenti yaffe twawule politics ne music tubeyanze bamama baffe batata baffe baganda ffe mwena abatulaba eyo mwebale nnyo lwakadde kamwe era tweyanziza nnyo tweyanziza omukama abankuumire mwenna era mbagaliza mirembe nsigadde nze invisible survivor bwatyo invisible survivor bwagambye era ebigambo byayogedde bwe bityo bibadde ebigambo ebyogeddwa n'ebimuvudde mu biva ku mutima gwe n'obulumi bw'alina ate talina gwalumbaganye wabula ayogedde mutima gwe nsaba agaane ku interpretingibwa bubi ategeerwe ate bw'aba nga alina ebyokumubuuzibwa obimubuuze mu mpolampola